Wangi ssebo. Ogamba otya muvubuka? Bulungi osiba etya ssebo? Nga bulijjo oli otya? Ogyendi ssebo? Tukuyambe mu ki ssebo? Obadde olina gw'oyagala muzeeyi? Ebe njagala. Nze muzeeyi Semakula. Muzeeyi Semakula? Tuzanise okulaba munnaani. Tunaalaba ensanyuka. Awo osobuyingira muzeeyi. Nyingire? Kalibu muzeeyi yingira. Yingira ssebo. Kale mu. Muzeeyi tuulira kaawo ssebo. Ntudde butuuzi, entebe zammwe nga sizeesiga bulungi. Entebe zizo muzeeyi naakazireeta zezo. Anti gwe olabanga zeezo naye temuli kunfuufu. Ogirawo okubaako mukonda bye. Muzeeyi, ndowooza ogirabye. Namu bulungi tuula ssebo. Kamale gatuula kale. Kale ssebo, tukitwale tuti. Eradde muzeeyi. Eradde mulenzi. Muli mutya? Mpola mpola, tutyo. Akabugumu nga kangi muno. Akabugumu. Temulina ku AC. Amadirisa kangagule muzeeyi. Kanzigule eddirisa. Sooka ogire bw'oti. Bw'ogula amadirisa tegayingiza nfuufu. Kuba budde nga bw'obulabye bwakikome enfuufu si y'amaanyi. Kale kati kanzigule lino muzeeyi. Mara gaggula kuba kyoyagala kikuseeza. Saali tuuseeno. Kale ssebo. Eno mu nzigo naye suubira tutuukayo. Ndigudde ssebo. Kakati nkuweeyo ku kyokunywa giraasi y'amazzi. Mulina giraasi zinywebwamu wano? Giraasi nina muzeeyi. Oyinza ogireeta n'ensooka njirabako n'endaba oba enywebwamu. Wangi? Oyinza ogireeta n'enjirabako n'endaba oba enywebwamu. Muzeeyi. Muyinza okubanga. Wakuba nti nungi ssebo. Mulina giraasi nga mulowooza mulina giraasi. Ndeeta ogisooka ejjiraba muzeeyi. Leeta ndabe. Muzigi namulingiza muzeeyi. Giraasi nnyonjo. Zino giraasi zemukozesa? Ze ziriwo muzeeyi. Omugula ku giraasi ez'ebbeeyi mufa? Naye bya bbeeyi. Ye amazzi go ge muyina? Nina ssebo. Ultra purified water? Ago sigalina baani. Naga nago mupako naye nga tugafumba. Mafumbi. Mugafumba ku manda? Ku masannyalaze ssebo. Bintu byewuunyisa. Kale mateekamu ttono bwetu tujja sita olugendo lubadde luwanvu. Tutono nnyo. Kuba saagala kulwala. Saagala kulwala. Muzeeyi mujeebale. Era bwe gityo tuli ku ssente zaffe enkadde. Wangi? Tuli ku ssente zaffe twakola entegeka. Tutyo mpola. Engeri gy'ongambye otuzi tutono. Tutuno muzeeyi tuleese otutono. Eyo ye soosi? Bikola bityo muzeeyi nga bw'omanyi kasooba nga egiraasi n'ekyokunywa ky'omuntu omukulu kitaddemu ekitiibwa. Ko ggwe n'oleeta sowaani nti ye soosi? Omulembe bwe gutyo ogunompozi naye nga si wabi muzeeyi. Anti kati ggwe olabanga watuuka era ggwe kuggwe olabanga kirungi. Naye nze mba nkuwadde ekitiibwa. lwaba ekinkozesezza ekyo n'okukkiriza otuzzi otwo. Ssebo. Mutima namwoyo gwa muwala wange gwe nnoonya. Wangi? Ekinkozesezza ekyo Ssebo. okukkiriza amazzi gwe simala ganywa. Neeyanziza ofuna omukisa ogwo muzeeyi. Weebale kusiima. Ng'obeera wano? Ssebo wano wembeera. Bandagiridde wano gwe nnoonya ng'ali wano. Gw'onoonya ng'ali wano ssebo. Bandeese butereevu ne baŋŋamba gwe noonyeza emyaka gyonna wano waabeera.
mbadde nsaba mukuyitire ssebo. Zubedah ssebo kamuyite sobe bali kusiima mukuyitira ssebo. Ne baba entebe zonna baza ssente mmeka zino. Zubedah Ekiyongo ly'eddiiro buli kantu kali muno. Omugenyi muzeeyi ngembe muzeeyi Semakula. Obwavu kibi. Muzeeyi Semakula. Oyo taata. Ani yamulagiridde wano? Otuzzi. Ate amazina ajja. Kitonsa musiru. Kitonsa musiru namugamba ki? Mugambe siriiwo. Mugambe toliiwo? Mugambe siriiwo. Sisa mugambe toliiwo. Ngalo simanyi nti niyinza tuuka mu nziko ttaweziti. Nze Zubedah ne mpulira essanyu ku mutima namugambe Dawuli. Owulira essanyu yakuzaala? Naasi yanzaala taata wa mukwano gwange. Sokujja omulaba. Genda omugambe musanze taliyo nga yafulumye. Muzeeyi. Wangi muvubuka. Ajja ssebo. Zubedah? Ssebo. Awo nno kyonsanyusizza. Kaali ssebo. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Taata ugomaze emyaka nga tulaba bwotyo bw'ogize nze kubira salaamu mwana wange. Tusanze okulaba muzeeyi. Kale mwana wange. Oli otya? Tosanyuse kundaba? Nsanyusennyo. Ne feesi yo bwetyo? Kiki? Simanyi gobadde ozigamba ki? Muleke obona mugenyi wo? Muwala. Kyogamba tomumanyi? Siyinza kujjukira. Mama we yabanzijako bw'atyo. Mama wamwe kugamba yakyankalanya obwongo bwammwe. Yabankyayisa? Kati sikutegedde. Tontegedde? Golomanyi kitaawo? Taata wange nakoma mulaba nga nina emyaka 5. Naddamu kumulaba mu kifaananyi nga bakyali bato ne mama wange kati sobola kuba nga nkyamujjukira ku myaka gye ndiko. Mama mwe bateekamu ki okunkyabwe mutyo? Tewali naye era nga taata batatutte buvunaanyizibwa bw'abaana bakyayika aba mwangu wa kukyayika kuba bw'aba taweeredde baana tamanyi we balya, tamanyi we basula, tamanyi babeerawa, ne we bakula tamanyi bali mu mbeera ki, aba akyayika. Mwana wange Zubedah yogedde ebigambo bingi naye tewali yogedde bwe bityo. Aba akyayika. Ensonga zonna simanyi oba ozza otya wano? Bandagiridde nateesemu n'essente nteekamu n'abantu. Olw'omukwano n'okuba nti mbasubwa. Omukwano nga guzze leeti. Mbanoonyeza emyaka mingi. Nga tuli wa twagenda Bulaaya. Si Bulaaya. Ne buli mbadde njira bwe nti nga bwe manyayo muli ne njagala okujjawo nga musenguse. Musenguse gwange mwana wange. Si musenguse gwange. Kale gwa maama. Sagala seera muntu musango ne musenguse gwange. Mbanoonyeza. Nange omutima gunnuma ogw'ekizadde, omutima gw'omuzadde gunnuma. Gukulumye leeti mu myaka emikulu gino gye tuliko. Mbanoonyeza emyaka gyonna nga mbanoonya sisanga ku mukka nga noonya baana bange. Bannuma omusayi gunnuma. Kati mpozi oyina bondi bagambe oyina bondi. Ekituufu ngiina. Ate nkolera mmwe. Kale otukolera. Oluza nkolera ani? Mwe baana bange musayi gwange. Tulimu tetulaga nti waliwo atukolera. Kati embeera omusango si gwange. Nzo n'ebigere bino okutambula. Nandibadde nzija mu nzigo ttene emyala gy'emboose. Omanye emyala gy'emboose okujja eno. Ani akugaza okujja mu nzigotta? Mutima omusayi guluma mwana wange jja ojja kuloozaale. Nakula dda nze. Baana be bakyagaanye ndowooza bikolimo byo. Si bikolimu naye essaala z'omuzadde kikulu. Mbanoonyeza emyaka gyonna. Emyaka gyonna gwe atamanyi nti twasoma n'okusoma. Ffe twasoma lwa mbeera. Mbeera etya? Ate twalina omuntu atulabirira. Maama wammwe mbadde buli fiizi muweereza. Ng'omuweereza ani? Maama wammwe abadde ankubira amasimu ag'essente. Lwantwalako ne ku poliisi okuweerera abaana. Ssente mbadde nzimuwa. Nga muzeeyi olinda bamale kutwala ku poliisi olyoko tutere fiizi. Ate nga abatali baana. Nali njagala ssente nzitwalire ku ssomero ze kennyini. Maama simwesiga. Manyi bye yankola? Maama mubbi. Si bubbi. Nyammwe kye yankola okimanyi. Nga ssente bwe nzimuwa azikumpanya bukumpanya bw'ati. Nga njagala nze kennyini ntuuke ku ssomero. Musomero ag'ebbeeyi.
Nekigaana. Sente mbadde nzimuwa. N'emmere nga muweereza sente z'emmere. Ne message nzina ku masimu. Sente z'emmere ate nga mama yafumbirwa. Abadde azinsaba. Era mbadde nzimuwa. Obuvunaanyizibwa mbadde mbukola. Mwana wange nzonyigira bwereere n'okunkyawa. Nyamwe yabankyaya. Mama talina kye yali atugambye. Ffe nga ffe abaana tetukulabangako nti ozze yadde nti otugulidde lugoye tetukirabangako ekyo mu bulamu bwaffe tuguze kutuuka wano. Tetulabangako nti otusasulidde ennyumba we tusula mama waffe yabadde apambana. Tetukulabangako nti ozzeeko okusomera osasula fees. Nze kye nasembyeyo okuwulira mu myaka gyange gino obukulu gye ndimu kuba nti onnoonya. Mbanoonyezza gunaona mbadde mudda ngambe temwali na bweru. Mama mu bwadduka nammwe temwasooka na bweru. Tunuulira. Twasookera na bweru. Bwe mwave na bweru temwajja tajja na nkumbi. Kati weebuuze awo nawo nani yali abalabirira mama mwakola mulimu ki? Takola kuba alina omusajja amulabirira. Musajja akola mulimu ki? Taata wa mwoyo gwe gye yafumbirwa. Mulimu ki gwakola oguvaamu ssente? Akanika ssaawa. Mu ssaawa ne musoma ne mulya n'alisa abaana batali babe. Apambana ng'omukazi. Apambana ng'akola ki mama wamwe ng'ali waka gwe ngambye takola. Nze simanyi saagala kubuuza mama wange bibuuzo. Kati muwala wange Zubedah kino kankikunnyonnyole. Mama wammwe buli mwezi mbadde muwa ssente. N'obaka mbuyina nga nziweereza buli mwezi fees nze musasula. Buli kintu nze nkikola. Naye nga ekintu kiri eki yabankweka. Buli omanya bwe muli ng'abajjawo. Sina musango. Just mama mukubankyaya. Zubedah oli mwana muwala. Ojja kuzaala olabe kiruma musaayi guluma. Mbanoonyezza lwa mukwano. Sente nzina nkoze nkoleredde mmwe. Sente zange zammwe. Mwe baana bange. Ffe tubeerawo nga tetulina na mirimu. Mirimu kati taata alabise emirimu mugijja kulabika sente nzina. Sente weeziri. Byonna mbikoze. Okulya mama amasimu agankubira emmere gye mulya. Twalwala ko wano gwe. Twalwala. Nalwala. Tuweesiba ekyenda. Sente zakujjanjabaliza zaavaawo. So kontunulira sente zakujjanjaba zaavaawo. Obukaddo ani yabasasula? Bawama. Ng'abujjawa. Akanika muki? Sawa. Lisiiti nziyina. Eza mobile money kunaweereza sente z'obukadde obwo. N'emitwalo aga. Kati gwe walemererwawo okujja mu ddwaliro okulaba omwana we. Watuukirako eyo point. Kitegeeza oba osobola okujja okulaba omwana we. Waweerezanga buweereza sente. Ngenda okujja ensambya gye bagamba nti batutte mu ddwaliro ensambya. Mama wange abakuddewo ate nga simanyi batutte simanyi ekiswa. Muheereze sente. Era ngero tukabwe nti wakaite dakiika nga kyabasiibula. Mbanoonyezza. Saalize wano nze. Kati ekituufu awo kyetumanyi ani gwakusalira musango ani atali wakusalira musango. Kuba ffe kyetumanyi mama affe abaddewo. Ate naawe okimanyi nti abaddewo. Nange mbadde mu bulamu bwammwe. Naye totulaze buvunaanyizibwa nga baba nkwese bukwesi. Ne gino emyaka emikulu gye tulimu at least wandibadde otunoonya. Ennaku zino ebintu by'amasimu gwe n'otanoonyayo yadde nze nkolagana ne ssenga. Mwana wange. Ssenga amanyi we tubeera. Tugamba naye yalema okuleeta we tubeera. Ensonga nze okwana ne mama wammwe ne ssenga wammwe ezirimu. Nze kyalina nkolagana ssenga wammwe lwakuba nti mmwe. Tetukolagana mwennyinaze kuba nti mmwe. Tayinza kumpa nnamba z'amasimu gammwe. Omanyi buzibu empisemu okunoonya wano. Nembuka emyala netoloola eno situuka nayo okonze emyaka gimaze mu Kampala. Ngenda mbuka myala mpita mu maka bantu bali abantu baavu mpita mu bantu banaku. Zena nto bakujja eno. Abanaku naye nange ndi omu banaku. Tokyala. Ate ekirala eno teri munaku. Nga nono nyine woolaba wetuli wano wafaana bunaku bwereere. Laba entebe. Laba bumeeza. Laba giraasi n'ezisoosi. Wano ndi yaddeko okusinziira gye nnali. Kati mwana wange. Wano walungi nnyo okusinziira gye nnali. Era siina bwe nnyemuka genda nga ngamba abantu ndi taata wange mugagga nnyo nkolanga nga nze
kumaanyi kati Zubedah kuba siina we neerandiza nti nno weewano. mwana wange Zubedah taata wo ssente aziina tandika tokitambuza nti oli mwana wa mugagga kuba ssente ngenda zikuteekamu nze nkolerera mmwe naye saagala kwawula ne nnyammwe wadde nnyammwe agezezaako nnyo okubanjawuzaako okubanzijako kinnuma kati omukadde aliwo ofunyeeko obudde n'oyogerako ne mukadde ng'ate aneekweka asenguka nkya naggulo tebazimba basenguka busengusi kiki obusungu ki bwalina obwo obungi okuba nti gwe buli wogenda omusanga yeekweka kitegeeza olina kyewamukola ekyamaanyi ekimuletera okuba nti akwekweka tasaana kulaga baana be ngate mwana wange saagala kukwawula na nnyabo oli ye maama wo maama wamwe okuneekweka nsonyi kusinza kiyankola yankola ebintu bingi nemugumiikiriza naye musajja mugumiikiriza nnyo manga muntu musirise bw'okirowooza busa bwa mbogo bukala kungulu nga munda bwokya olonyedde ku buugi obuugi olubino ng'obuugi bwobungu olonyeddeko luyinza olukwala kuwoti nolunyebuga naye nomala olumira bwoti oba omize muliro telufuluma telujja naye nga kuwulira ofa oyenyamu abuzaabuza naye sagala baawula naye nyammwe yabankweseeko olaba kukubonaabona laba engoye zoyambadde mwana wa sensi noyambala bwotyo mwana wa semakula ze nina Zubedah tuwambadde bwotyo singa sinyammwe olaba nyamba abaana besimanyira kumanya ku kyalo nensomesa abaana babatikira nenyamba abatali bange emomboze abamu bo tebaasoma mbatengereza school fees yokuma mukyalo yana baba kutikira nesente z'omukolo neziweereza naye naakukwekasa nga batikira yangamba omwana amutikidde napeza nebifaananyi ngaoli mu gawuni nga buliki eno zibatikira basomi abe Makerere nze mmanyi bumanya nti awo bayitawo Makerere sirinyangawo sente zaagaana nga mama alina obuwerera batono netumugamba akireke oyo ennyama omusirisi kati sisobola kutaata kugenda na bigambo kuba singa bya kusaidiya maama Zubedah kulebweruti saagala kwawula wadde golina okukyayigyendi njagala maama tukolagane naawe mwana wange oli mwana muwala tandi kusaba ekitaawo maama atuula nange ntuule wano naye si wano sigamba mubiteebuuza binotebwa ebiti ebikyafu kyafu tujja funa wantu walungi abantu abo mukadde abeeraawo naawe obeeraawo byogere nga tubasatu awo namanyi omukyamu yaani naye mukulimu gwange n'obuvunanyizibwa mukozi nga taata nyamba besizaala naye mwe abange bezaala maama tajja kusobola mutuuza mu bigambo kati onagonja otya ensonga nga taziba nze nja kufuna engeri gye mubuuza kuba bwoba ogamba nti bakusindika ebifaananyi nga batutikidde tebantikkirangako era ekyenvumaganiza mu fumbo lyetasoma ensonga lwaki ndi wano nazaala wange kunvuma bigambo nga bwe saasoma atabani we yasoma ani avuma nazaala omwana wasemakula bamuvuma nga lwaki tebamuvuma nga teyasoma lwaki tebamuvuma nga bunaku nazaala wafaanana atya waali awo mukyala looya mulamba ngaaku omwana wasemakula abeerawo nyezaala abeera bulenga wano mubakopi mubaavu mpanaku naavuma wasemakula nze yali alina ensonga yonna envuma kubanga embeera gyendimu alaba nga sisaana mutabani gwe onamuzimbi wategedde nti namuzimbi teyajja nandaba buza nandibadde entuuse wano kavuka kajja kaina empale zonna zonna ziriko ebituli bwe ziti anti oyo mukoowo okuva ddi nze nkoppeza omusajja bwe butyo kati nze tulina okuyiiya engeri gye twogeramu ne mukadde ne hindu naye amanyi ki ekiriwo kuba sisobola kuwuliriza sayidi yo nga nzisuuliza sayidi yayo na hindu aliwa gyali eyo alabirira senga hindu kuwala wange Zubedah mwana wange ekyalina obusungu kyokimanyi naye tufuna obudde ne hindu mukomye waka emyaka gyaffe gikyabeera mbazadde muveemu nga muvuddemu mungeri obuvunanyizibwa njafuna abasajja ofumbirwe sajja bangi n'okuddayo okusoma emirimu ojja kusomesa sente nziina nzikoze kitabwe sente nziina
engeri gye wali nti eno myala oba wetaaga ndowooza okuddayo nga bukyali. Mulize ensonga ekyokuddayo nze esinga okubeera eno mu myala gwoneese situkanka eno nze wewati sisobola anti tubeerawo sikwagala eno nswala mu bannange wakyolera nti obeera eno anti kati nze mbadde nteesa nti nina okusooka nendaba mukadde kati naawe netufuna obudde nojja noyogera ne mukadde naye kati mbadde ngamba ngeri obudde gye bugenderedde ate eno myala nga bwobadde ogambye mbadde nsaba ogende nga baavu tebannafuluma oba tekijja kweyisa bubi okuyitawo nga bafune kuba obudde bwaliwe n'atera baligandabireko batono batono obeera eno ekyembeera ate ndi mumativu mwana wange ate omutima oguyongera kugunyiika kati munaatama mulimu obeera munda mu ebbugu mu kuziira obeera mu ekiyungu kiri wali bakagundi kali wano eno yonna yonna kati enjigwe paata omuliro mukola mutya mukama waaba ageze ngagera ku mwana wasemakula omwana wange Zubedah wange nga kwagerera akakubo k'empiseemu mwana fire brigade eyitawo okuzikiza omuliro muzaire kubo gazi bweboliraba wanga bolira ebirikirya mpaka mu kibira olira ekibira mwana wange natala kumpi n'ekibira oli mu kuseka mimirwa nakonjerere kuba mbadde sikusuubira na kujjeeni mukwano gondeesiba mutima gw'obuzadde naye kati mbadde nsaba labe ndi bwefaanana mulinga muno mubasukirira emigaati mu oven bagira simanyi bekeeri eno enju yammwe eringa bekeeri bekeeri okimanyi nyumba gyovuma bansuza bakuzira busuza akwaniriza enanyini nyuma kino kibuuka ekyolubuto oyo muzeeyi obeera nekibuuka kino okiyita otya mukwano gwaba tovudde naye kuva buto ambeereddewo nnyo omukimo kyange omwana wange obunyere kati ejje mikwano gyo ye mukwano gwange ate mukwano gwange nnyo fiesi nayona nebogirayo goti nayona ekulubusa eringa bakuli emongo esaatekedde wobeera naye teekateeka ngireko nenyemwe obensonga mpango naye nga siri musanyufu wano bivuga byowangana byonna biri awo akayumba kalinga kali mu beekeri n'omuntu tassa naye kasayakulobi nentegera wobeera nze kati nywera mu giraasi nze simakula nga nywero kusoosi eri sowange dizebweti nga nze nywero Hatya musansa wo kunkulumu ya kabaka awo ng'oyingira entebe ly'olyawo otegeddewo kubiwologomaawo otegeddewo kubiwologoma nze ntegeddewo nyonnyola abana abatamanyiwo awo kubiwologomaawo ku nte yefooti awo awo otegeddewo bulungi nnyo awo ng'oyingira bwoti mbalala roodi awo wano ng'ebusege ekibuye simba basi z'abaganda ntegeddewo bulungi nfunawo awo kati abadde akutukidde kuwerokaamu kutukaki nagamba nti mumanyi ddagala temukyalya byennyanja mutandika okulya ebyennyanja kubanga okwata ejjiri ekyennyanja n'oligattamu amasavu g'ennyama osobola okukola kabundi okusaidde w'ettabu oba olina omwana alina nabuguma osobola okukwata amagi g'ente okimanyi bulungi ente eriika nga njibanyi ate munayize wabwe tezibiika naye nga olaba gyekyo abantu kutamanya eddagala kubanga bw'okwata amasavu g'omusu tagakola kye tuyita fats z'ennyama n'onywako n'owona obulwadde bantu kutamanya eddagala ze mbabuuliranga Banage, don't try this at home. Terms and conditions apply. Do it at your own risk. Subscribing to the Kitonsaz. Subscribe, follow, comment, like, share. Akada kuchikuru nya. Notifying okutegeeza nti Kitonsaz kati bakoze ki bataddeyo. Tegeza mama, tegeza jajao, kojao, babawo, mama w'omwana, jajao, jajao, yenda go wachao. Nti munnange, aba Kitonsaz bataddeyo. Era munnange omugambe, kyeyalingira mugambe tosubwa, kantu tokalabangako. Tobeera wattima. Kojja wa jajja wa ssenga awo mu anko wo, mutegeezeeko aligambe muganda wa nnyoko.
abeere ng'akola ki ng'asubscribing okitegedde ka notification ako kakuyambako okutegeera nti buli lwa Monday ssaawa 9:30 tuteekayo buli lwokutaano ssaawa 9:30 ne tuteekayo n'olwokusatu nga tufunyewo challenge nayo ne tukola ki ne tuteekawo kati ennaku zikwate Monday 9:30 lwakusatu ate anytime 9:30 Friday 9:30 mwebereremu. Tell your judge to tell your mama to tell your uncle that the Kitonsaz is alive and king. Thank you for coming.